tukadde lunaku lwaleero okwekalakaasa lwa nsonga lw'ekkubo. Ekkubo litumazeeko emirembe, abagagga batugobye, nyina baddere babasuka mu kikumi batuddawo tebalina mirimu. N'olwekyo tusaba gavumenti esitukiremu akulira ku by'enguudo batuyambe banaye batutereeza enguudo. Tukwatire wamu, tukwate ekkubo likolebwe, tewali kasabuli omu. Tukyali kolaasa omupya, ekyo bakijja nakwo. Tulina abaana, lwaki tubeera wano? Lwaki balimbalimba? Kati ne transport akalubye lwa kkubo, laba ennyanja, mulimu n'ebyennyanja. Naye kukola kkubo lino libeere nga lyeyagaza buli omu. Naye nga obubbi obutemu buli wano, batuyambe tutereeze ensonga eno. Ensonga eno ekolebweko division. Omutwetawo speed b nekiwa omubbi olukisa okukola kyayagala omuntu amutwaleko sente z'oba ekiro kyaba alina. Naye nga ekkubo ffu. Takyayitawo katikkiro yennyini, abadde ayita wano takyayitawo, Museveni ayita wano neka takyayitawo lwa binnya ebyo. Abagagga batugobye, tetukyalina mirimu, tusiba tutudde ali ku siteegi lwa binnya bino abagagga batugobye. Embuto z'abakazi zivaamu, okitegeera wali waliwo eddwaliro naye terikyakola. Abantu baagala okugenda okujjanjabibwayo naye tebasobola lwa nsonga ekkubo bakozesa ffuwa. Genda otuukayo ng'embeera ali mu mbi.